Abantu bakungande mu dwalire kaolo mu district ya Buyiko kula kuna kawere bena namba tia ya zala abana basatu mulundi ogumo yoko msao Mariam nabankema nabagalira mu nyumba ole banja lyo kumuza lisaja ali balimerede chokolva nyolo kusibula omuchalo no baddamu okumuwa kitanda mu dwalire kaolo olva nyolo okutandika okuva mu musayo mungi yekyera likiriza abantu ne bazala ya mukede TV nina abasobu dokola chi okundu likirira kasera kunalimu kunyuma mpavu sheyaina abanga do buyambi nina ndeba zanno ne baliza gani sana nyingi era te mujango mazia mukama katunda kulisha abadizi omjalo no nako lwalero adokiridwa abazira kisabe njawulo okuli chamugisha jovi okuva mu kitongole kya America kya ukoba ngona abadde ne banne okuli Linda Musoke ne Patricia Mtakobya nabalala bamuwadde ebintu omuli engoye n'ebirala okubadde sente enkalu emitwalo abiri bane embeera gye mbalabyemu tebali bubi nnyo ne nga beetaaga obuyambi beetaaga engoye omukyala yeetaaga ebyokunywa kuba talina enough breast milk asobole okubeera nga ayonsa abaana abo nebaza Bukedda TV okutuuka ku muntu wa wansi okutulaga amawulire netwebaza n'obuyambi bwonna bwezze tusaba ku mukyalo ono abala amudduukiridde b'ekibiina kya Light Media Family nga beegatiddwako aba Redeemed Records nga bakulembeddwamu Kazibwe Ediga nga ne bano bamuwadde 15,000 n'engoye era ne beebaza Bukedda TV olw'okulaga omukyalo ono. Neebaza Bukedda TV. Bukedda TV okubanga etalaga buli kitundu kya ggwanga okubanga esobola otutuusaako amawulire nga gano. Kiza abantu bonna bonna abali eyo. Dona mawulire sigamba nti no gatulimba bintu bya ddala. Bawo omukyalo ono Musa Kibuuka yabazizza Bukedda TV olw'okumukwatirako okuva abaana bano lwe bazaalibwa. N'okusinziira ku mbeera n'obuyambi bwe Bukedda bwekoze. Ekisobosezza okulaba nti abantu batutuukiridde obuyambi tulaba nti tufuna obujjanjabi. Mu ngeri y'emu waliwo omukazi omulala Imelda Namyalo atobidde n'abaana basatu oluvannyuma lwabba Dennis Kayongo okumuddukako ng'afunye amawulire nti mukyala we akubyewo abaana basatu omulundi gumu. Yajja essabu kati ne tusalayo ekiro ekyo then enkeera ku makya n'afuula kkala n'aba nga wa green tategeerekeka. Kyokka babiri ku baana bano bali mu mbeera mbi era nga basiddwa mu kifo kya intensive care nga basiza ku byuma mu ddwaliro e Lubaga era nga tebalina wadde akantu akatandikibwako. Nnyina w'abaana bano talina mabeere ekintu ekyalikiriza abasawo era ng'asabye alina obuyambi ayise ku nnamba z'essimu 0780833322 oba 0783732688. Kati abasawo batugambye nti abaana babafuwa bubi bambira omu yekka yakyali mu mbeera ennungi embadde ngisaba buyambi alina obuyambi bwonna atuyambe. David Msikalyankolo ne Joseph Setimba be bakusakidde eggulye lino ku Bukedda TV.